Weewaawo oluyijja oluweesa empiso lwe luweesa n'akambe leka ekyuma nkikube nga kikyayokya kubanga mukenula wamala okulengera Nalubamba buusa omutalwawo kumugwa mu mmanga n'omwewolozi bw'atyo kubanga ate bulijjo nsiriikirira nfiirwa bannyinaze babiri enkoko emu tosobola kudda mu kugandala nga nkonzige nga waliwo ebyensonga by'otwalirirwa okukola bagamba nnyini mulimu takeera kwota. Nze Munabusiro Saava Bossa Musi Omulasangeye Ssengule 2022 n'olunaku luno olwaleero nzizeewo tuli ku byafaayo n'ebikwata ku bika bya Buganda eby'enjawulo ate olwaleero nkutte ku kinyomo oli ku BMTV Africa sooka subscribing liking era commenting ate ero sharing omusomesa Munabusiro bakuteekeddeyo ko kalinki awo kojjange Omulangira Ssuuna Diofu abaterayo linki nga kyayagala mubeere nga ne muguli omukutu gwange mugendayo nina omukutu gwange kwensinziira okubaako n'ebyennuŋŋamya guyitibwa Munabusiro n'Olulasangeye. Nze musomesa Saava Bossa Musi Munabusiro Omulasangeye ate ndi muwandiisi wa bitabo. N'olwekyo gendayo ku YouTube channel eyo kalinki ke bataddeyo wansi awo osubscribing era ogwegatteko tolwawo bagamba nti yita mu bwangu ng'alimisa olunwe asonga busonzi bw'ati ng'olubimbi luwedde era bwangu na bwangu nga mutezi wa nkwale tegedde atega ategulula kakati tuukayo teekamu Munabusiro n'Olulasangeye gendayo osubscribing otweyungeko olikinge commenting osharing ne ku TikTok onkozesa Ssengule 2022 kakati gwe yeetaaga ebitabo ate naawe ojja kunfuna ndi ku 078 599 343 ogule ku bitabo by'olulimi Oluganda osomese abaana ate ebintu bitambule bulungi kuba ndi muwandiisi wa bitabo bya lulimi luno Oluganda ebisoko engero ebyafaayo okunnyonnyola ebigambo by'olulimi Oluganda ebizibu byonna ebitabo weebiri kale bannaffe muwagire ate ensonga zitambule bulungi. Ekika kino kyenkuteko kiyitibwa ekinyomo oba ekika ky'ekinyomo. Bano abeddira ekinyomo era oluusi tubayita abanyuma. Akabbiro kaabwe bano abanyuma ate mwana wattu mutima kabulako kataba bayite abanyomo naye tebaayagala kubayita banyomo babatuuma abanyuma oba abanyuma bano era omanye ebinyomo edda babiyitanga ebinyuma obadde tokimanyi kakati okitegedde ndowooza abedda babiyitanga bwe batyo obola bano ekinyomo tubayita abanyuma. Nakigoye ye mukulu w'ekika ekyabeddira ekinyomo era obutaka bwe obukulu buli eyo Kyasa mu Buddu. Ekyasa mu Buddu Nakigoye ekyasa mu Buddu bano be bakulu b'amasiga abatuuka ku Nakigoye. Waliwo Muwawu eyo Kanyaga mu Buddu, waliwo Kagezi eyo Katinnyondo mu Buddu, waliwo Kalinzi ekyasa mu Buddu, waliwo Kagogwe ekyasa mu Buddu, waliwo Kibunga Ekibunga eyo ku kyalo Zirizi eyo mu Buddu, waliwo n'erya Mutunga Bugera Buddu, waliwo erya Kanagwa Ekyambogo mu Buddu, waliwo Ensangwa mu Buddu, waliwo Kawannaku ekyasa mu Buddu, waliwo Tabaalo eyo ekyakudduse mu Buddu. Gano ge mannya ge batuuma mu kika kyabwe bano ab'ekinyomo. Owulira amannya nga gano batuuma erinnya Kankaka muganda wange Kankaka owa TMO online TV nkutumiddeko Kankaka wa TMO Kankaka Peter twaliko naye wali ku ABS bambi ensonga zitambuliza ddala kwali ku YouTube kakati Kankaka Muwawu Kawannaku Kalinzi Kanagwa oba Kanagwa Kibunga Mutunga Ntumwa Kasozi Kagogwe ago ge mannya bagatuuma abaana baabwe abalenzi bano ab'ekinyomo.
abawala babatuuma Nakayiki, Namwanda, Kawoojwa, Nanseko, Namyenya ne Lwandago. Ago ge batuuma abaana baabwe abawala. Ago n'amannya amalala ate era balina omubala gwabwe gugamba nti alinyaga ente omutima talirya, n'omulala gugamba nti kaababembe. Abo ab'Ekinyomo bibakwatako byebyo. Ekika kino nno kyavaamu abantu abamu ne bayingira mu kika ky'Embogo, era Abanyuma balinga abaawuka oba baakutuka ku bika eby'omu Buddu ebyedda ennyo eyo. Kati banaffe bano ab'Ekinyomo katubakomye awo ebibakwatako. Mubeere bulungi ate era muweeraba.